Kyeva kuyita baby baby kubanga jende wakazalibwa. Sindi Sanyu akakasizza endongo ya Shiba Kalungi. Wulira engeri munange gyayimbyemu oluyimba lwa Queen Shiba munange side eno Bella nange esaidi eno gubadde muzigo omwerere ate nga ku side emu akatambi akabadde ka trading nga wali akabagayi munange nga balaga omukwano wali ku Dr. Jose Chameleone engeri gyebayimbyemu munange oluyimba lwe mwana mulenzi ayina engeri gyakosemu wali ate wangu ni wangu esaidi eno gobadde muzigo mwerere ngenda kusaba video jimpe like era nga ngenda kubeera nga ntandikirawo ne Sindi Sanyu no bwe twogera ku bayimbi munnanga ate abayina zivoko wali mwana mwala Sindi tasobola kubulamu esaidi eno munnange laba era nga ku live gye yabaddeko wali ne mwana mulenzi munnange ate Crystal Panda ne Bruno K munnange babadde bamuhostes esaidi eno ne bamubuuza ne bamugamba nti nno luyimba ki olwa Shiba olukyasinza okukwata omubabiro munnange n'alonda Bella nange wulira engeri gy'abadde akokamu esaidi eno ate njoke nkomewo. Your favorite Shiba song, your favorite. Because I like the song, Bella Nange. That's my favorite song. Wow, I love it. Yes, among her songs, I feel like that song is really nice. That one on Weekend, I like my favorite songs by. Yes. No, I would have killed it. Why tuimbire mu version ya Bella Nange? Tuimbire mu version ya Bella Nange. Mpozi rutandika rusha? Kyeva kuyita baby baby kubanga jendi wakazalibwa. Okay, no, thank you for that. Kyeva kuyita baby baby kubanga jende wakazalibwa. Ate wagenda nosangibwa nga simanyi kunonooza byesalaba. Your love is unstoppable, unconditional. Nambikola lwakubanga nzokakasiza toli wande personal. Kwagala bitasangika bambi Bella nange yadde nga balala bakwepasa bagane Bella nange. I love that song. Bwe kityo nno munnange ate bwe kitambudde esaidi eyo ate ku Sindi era nga live eyo nkugambye nti neya tradings kye bayita okutradinga era nga bw'osobola munnange ate okulaba ate ekigenda mu maaso awo mu eyo video esaidi eyo kati kankuggyeyoko ate nkutegeezeko nti nno kakati waliwo akatambi kabadde kagetsenga viral wali ku mukutu gwa TikTok kw'ossa n'emikutu egy'enjawulo munnange mwana mulenzi alina engeri gy'ayimbyemu oluyimba lwa Dr. Jose Chameleone ataddeko beat ndowooza beat oba ebadde meto wali munnange n'asooka n'atuuzako ebigambo ne ŋŋamba nti no aya baasi sukuma akatambi kaakano ate njoke nkomewo. Wangu ni wangu taelekeza na mpenzi wewe banga ulikitendero changu moyo wangu niwetite atina pojua udangani polipata kucheza maimambo mbili mambo kuya ndio wangu wana ila majina tikuka wabeze ubyo munju tubirarasa ubibulira abandi tebibagasabo niretane tediwadde okufa bubibulidde batakubalinga baseka olowooza bakusasira kumbe besunga olunaku lwe tulisasika ebyabwe tuwuliriza kugamba tubasimbeza bwe kityo nno munnange ate bwe kitambudde era nga katambi ako bambi ate ka tradings nnyo wali ate ku mikutu egy'enjawulo nga balaga munnange wali omukwana ate gwe balina era nga bakakasizza munnange ate endongo ya Chameleone esaidi eyo ngenda kubeera nga nkomawo kakasa nti nno osubscribinga so oleme kusobwa video empya zibeera zijja ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo katono nnyo bwe kiti.